wetu tiyo ulido mudigido. Nenga balunji mugamba mutya mwena abiwa yone mukirizo kubanga mutambula ne muzukuru akasujja yenze kalule Siriman. Kakati njagala mukasera kantukiriziganye erigowe nacha atambude no lutimbo lwa vibe njala kubanti nkutwalako wali munda mugwangi rimanyidwanga eriya Israeli atumalo kulaba obunkenke ubatusiza mukwano gwangu lunako lwa lero ebintu bitandikanga abasaga aneje bigendo kubanga biwunzikira nga kino bakugamba mukwano gwange nti kirya nalumanya uwamune salumanya akala abasajja amanyidwanga aba Israeli abonno balumanya kubateriyo yenna yabakase n'abatumo gendo kulumba munda mugwangi ya Lebanon teri yabakase nti mugende mulumbe abasajja aba Hezbollah besi midebo kabukanga balaba akati bamalo kubanga bakole echaja bo kulumbagana Hezbollah ne bagamba tugenze tujigunde nga tena bakutugundanga ebadete seteze Hezbollah ne tuko kubanga bweti banukula Hezbollah bo yayano kudono jukire gulire linakoze mabiga kawo ngalira ga Hezbollah nga bwerangire denti eyo first phase ewede kiba kiraga nti waliwo second phase obuli yawonezi singa kawo kati mukulangirira nti first phase ewedde kabadde kabonera akoleko omusajja omuyudaaya abalabbayi bano ene time bayinza okubanga batuyisaamu egadi mwana wange kati wakati mukubanga batidde ekiddako agwo okimanyi nti Israeli etuuse okuyimiriza ebyembuka z'endege batuuse okubanga baggala bechezi ebisaawe ebyennyonyi bigaddwa abantu bakubiriza mwekuumire mayumba gammwe abatasobodde mugende muzandaki wansi obunkenke bweyongedde mu nsi y'ebuyudaaya omuhizibullah okutuuka okwogera obwogezi n'agamba first phase ewedde mulinde kati phase egenda okubanga bweti egoberera kino kituusizza nkubulidde okuggala ebisaawe ebyendege ne baggala bechezi abasajja ne batuuka n'okubanga basengula abantu baabwe era abasinga abali mu bitundu eby'oku nsalo Konsaro mukwano gwange wakati wa Lebanon ne gwange lya Israeli abamaze okubanga bajiddwayo kaseera kantiisa mu kaseera kanugwe mukwano gwange atugoberera nga balaba omusajja mu Hezbollah ayongera kubanga Yesu anta omusajja ayongera kubanga akakasa nti vibe weri era nti akadde bwe kanatuuka akalungi ak'okubalula omuntu amujja kuwulira ng'atandise okubanga atulikatulika kati Northern Front is on high alert lino gye lya musajja amanyiddwa nga Omuyudaaya ekibinja ekikuuma amambuka g'ensi ya Israeli ekyo bamaze okubanga bakitadde ku bwerende nga batugamba nti bw'otunuulira Hezbollah strike zekoze olunaku olwaleero waliwo endala kirabika ze bateekateeka okubanga bakola anti atugambye Hezbollah zino ze bakoze olunaku olwaleero mu bakanyugedde ebikompola kumpi 1320 batugambye eyo y'entandikwa yaffe ey'okwesasuza ku ggwanga erya Israeli olw'okutta kamanda Fuad Shukri kati okugamba nti katandika butandise ono agambye abantu bemusooke muveeyo buno bwenjogerako ng'obunkenke si bigambo wabula twogera ebyaddala a wave of panic and concern has swept across the Israeli occupation abasajja batugamba okutya kutandise okubanga kubunabuna emitima gya buli omu nda mu ggwanga erya Israeli obweralikirivu buli ku levo ya waggulu nnyo oluvannyuma mukwano gwange olwa military operations ezikoleddwa abasajja ab'e Lebanon ne batuuka okuzikola ku basajja ab'eggwanga lya Israeli senga bikomye kubanga bakola bukozi bikwekweto ne batayogera wandigambi yadde yadde naye bano basajja bakoze ebikolwa bino ate ne bamaliriza nga batyo mukwano gwange balabula nti nedda ekyo kikyali kituuza tutandise butandise mu mulinde ekijja ate kigenda kubanga kikambwe n'okusinga ky'olowooza in response to Hezbollah's sweeping military operations abasajja abayudaaya nga basinziira ku nnumba omu Hezbollah gy'atuuse okubanga bwatyo mukwano gwange abayisaamu gavumenti swiftly has imposed a series of restrictions across occupied Palestine abasajja bawaliziddwa ab'ensi ey'ebuyudaaya okubaka amateeka ge baleese okubaako okukugira bannansi ab'eggwanga ery'ebuyudaaya wano temuyitawo wano temuddawo wano emirimu mugiwummule wano mugende mwebake abiki ezimuziggale tekyali byantambula za mu bbanga naye bisooke biyimirire bamanyi omusajja ne tayimu akomawo The measures in a question span from the Lebanese border to the central region of Gush Dan agamatwale gonna kati manya nti loko dauni
kafi ya mazedo kubanga bwacho mukwano gwa nkati akola bwomalo kutuka mbitundu ebyo gushidani batugamba a territory jebogira ko encompassing greater Tel Aviv yonaka tibagamba techa alimiri mujja kukola mwe 10 leko makaga mwe abajja sipulizi mubere kubwerinde embera batugamba eno techa asobola kubanga bwete egumekerezeka ngo mu Hizbullah ayongedde kubanga bwati abafukiranga eche walula northern and southern mukwano gwange areas omuyudaya zagenda maso nokubanga yegirisizamu amazogamba abantu please mwetegule ebitundu gamba nga Golani Heights ebitundu ebi Ali Jalili ebi Jordan Valley ebitundu ebi Carmel bino byonna batugamba Israeli emazo kubanga bweto ebitaddeko mukwano gwange envumbo naye gamba abantu babulijjo please musoke mbere nga muli ko kudda ko bitundu ebyo the situation has also significantly impacted air travel ebyentambula z'omubanga bikoseddwa Israeli flights ezimu ezibadde zigenda e Tel Aviv n'okuva Tel Aviv zimiriziddwa ekisaawe kya Ben Gurion Airport ekyo nakyo batugamba bakiyimiriza emirimu it has been shut down for both landings and takeoffs due to escalating security concerns ezibadde zinava ku kisaawe kya Ben Gurion zibuke baziyimiriza ezibadde zive Uganda ne wadada zigende zigo ku kisaawe nazo baziyimiriza bagamye nti embeera yongedde kubanga bweti etabuka security alert extends beyond the skies as beaches in the Ochwest of Haifa have been closed ezo biche zigaddwa bannange bano babuyita bunkenke atwogera bino gonolowooza ntuli mu luloddo azifute tulina byakukola birala naye tukugamba kyaddala oli ku lutimbi lwa vibe waka KSO kati embeera jenkya agenda maso n'okubanga nkolaga munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Israeli abasajja bakugambye nti mu bbanga basazeeko ne ku biki ezobatyo bamaze okubanga lwakiri basazeeko to ensure public safety amid the heightened tension okusira ku mawulire okuvaako mukwano gwange mu nsi y'Ebuyudaaya security cabinet y'eggwanga erya Israeli tudde olunaku olwaleero ng'etuuza emergency meeting nga bagezaako okubanga lwakiri basale ntoto n'okusa kugamba n'okubaga nyebiruzo tugenda kubanga tuzzaako kye ajjukira nti waliwo weekly government meetings ezituula naye eno bagituuzizza mu ngeri ya lubaluba ne bagamba nti mwategedde temulinda weekly meeting mujja tusooke twogeyemu kubanga ebiriwo olunaku olwaleero tetumanyi kyekiyinza okubanga kiddako Hezbollah egamba this was an initial response to the assassination of Commander Mata Fuad Shukri eno nteekateeka etandika obutandisi initial response kwe kwanukulu okusookerwako okwanukulu okutandisa obutandisi nga twagala obbalaga basajja mwenti ekyokutta nate Fuad Shukri lyabadde zambi dene nnyo abasajja bakulu bakugamba nti de attack targeted the strategic Israeli military site era ne batugamba byetukubye tubikubye mu buzo omusajja omuyudaaya nti abaye Hizbullah ebakubyeko kibwana bamwenkanya ajja tooka okubanga bwati ababuulira kale nno embeera y'obunkenke eggwanga ly'Ebuyudaaya abaana bongedde okubanga balisuza ku butaakye